Erinnya lya Mukama waffe Yesu Kristo lyebazibwe. Praise Jesus' name. Twebaza Mukama Katonda abakuumye okuva ku makya okutuuka essaawa 8:30. I thank the Lord who has protected you from morning up to this time. Amannya omutume Wilson balabye ekisa Ssemujju. And by the names of Ssemujju Shemaya. Era nga nzize n'omutwe gwaffe never lose hope in your God until the end. And we have come with our theme that says never lose hope in your God until the end. Twaggwanga musubi mu Katonda wo okutuusa enkomerero. Never lose hope in your God until the end. Ewaffe n'enkuba etonyidde ddala. This side of ours, it has been raining. Era obudde bunnyuguvu. And it is cold. Twebaza Mukama atuwadde enkuba. But we thank the Lord who has given us rain. Ate twebaza Mukama atukuumye ffenna. And we thank the Lord he has protected us. Yeebale okubajjanjaba abalwadde. Thank him for healing you. Twebaza olw'obugabirizi obw'enjawulo Mukama bw'abawadde. We thank the Lord for the different provisions he has given you. Naffe bw'atuwadde. And also has given us. Olunaku luno olunaku lwakubiri. Today is the second day. Olunaku lwakubiri Tuesday. Today is Tuesday. Yes, today is Tuesday. Ennaku z'omwezi ziri 23-24. It is 24th. Olunaku luno olwokubiri omwezi ogw'omunaana. Tuesday on the 8th month. Omwaka ogw'2021. In 2021. Katonda nno akuleseewo olw'ekigendererwa. God has left you for a reason. Naffe tuli wano lwa kigendererwa. And we are also here for a reason. Tuli balamu lwa kisa kya Katonda. We are alive by the grace of God. Omukka gwe tulina kiraga nti Katonda atwagala. The breath we have, it shows that God loves us. Muganda waffe Humphrey wuyo atulaba, amweza wa Mukama Humphrey Mukisa wuyo atulaba. Our brother Humphrey is seeing us. Tukwaniriza mu linnya lya Mukama waffe Yesu. We welcome you in Jesus' name. Era bangi baba batulaba baganda baffe Mukama bawa omukisa. Many others are watching us. God bless you. Katonda oyo alina amaanyi. That God has powers. Katonda alina amaanyi. God has powers. Era afaayo gye tuli. And he cares for us. Afaayo gye muli. He cares for you. Alina enteekateeka ennungi gy'oli Katonda oyo. He has better plans for you. Katonda yakuteeka mu nsi muno olw'ekigendererwa. God put you in this earth for a reason. Era oli awo mu kifo ekyo w'oli lwa kigendererwa kya Katonda. And you are in that position by the grace of God. Mwehirwe Mukama akuwa omukisa. May God bless you. Mwannyinaffe wuuyo atulaba. Our sister is watching us. Katonda yakuteeka mu kifo ekyo olw'ekigendererwa. God placed you in that position for a reason. Ebintu ebimala gabeerawo. Things don't just happen. Gwe okubanga oli ku mulimu ogwo. For you to be on that job. Katonda yakimanya nga gwe tonaba kukimanya. God knew it before you. Okubeera mu maka ago. You being in that family. Katonda yakimanya nga gwe tonaba kukimanya. God knew it before you. Okubeera mu ggwanga ly'olimu. You being in that country you're in. Katonda yakimanya nga gwe tonaba kukimanya. God knew it before you. Gwe okubanga wazaalibwa mu Uganda. You being born in Uganda. Oba wazaalibwa mu nsi eyo. Or being born in other. Katonda yakimanya nga tonaba kukimanya. God knew it before you. Ate ng'alina ekigendererwa lwaki kiri bwe kityo. And he had a reason as to why it is supposed to be like that. Gwe toyinza kitegeera kati. You won't know why it is. Naye nga tosobola kitegeera. But and yet you can. Singa Katonda ono omufuula mukwano gwo. If you make God your friend. Nga ye bw'akwagala. The way he loves you. Ojja kwebuuza ne nze Katonda njagala nze. You ask yourself, does really God love you? Akwagala. He loves you. Naawe sooka otunule. But also you look at yourself. Omukka gw'ossa essaawa zino. The breath you're having right now. Ogussa toli ku generator. You're breathing, you're not on a generator. Toli ku machine zino eza oxygen. You're not on oxygen machines. Zikuyamba okussa. That are helping you to breathe. Awo wooli. Where you are right now. Ale tomuwadde ssente. And you have not given him money. Gw'okuba n'omukka engeri gy'ogussaamu. For you to have that breath you're having. Kye kiraga nti Katonda akwagala. That shows that God loves you. Okubanga otambula. For you to be walking. Kyebalize Katonda. Thank God. Waliwo ate abantu abasanga bossa. There are some people who breathe like you. Naye nga bali mu kifo kimu. But they are in one place. Naye gwe Mukama bw'akuyambye ng'osobola okutambula. But if God has enabled you to walk. Oli wamu. You are together. Okwo kwagala kwa Katonda. That's God's grace and love. Singa Katonda yali atuggyako ssente. If God was to take away nga abaawumeme.
The way umeme do. oba ab'amazzi The way people of water do. amasannyalaze ge tusasula The electricity we pay for. nga naffe omukago tulinda tugusasulira And also we pay for the breath we. ezo sente zaalibadde mpitirivu. That would be a lot of money. Sooka olabe ono covid abantu bassa bali ku oxygen, First look at the people who are having COVID, who are breathing on machines. abali ku masini yezo buli nnaku miliyoni 5 gibeerako, Those people who are on machines every day 5 million to be on it. ate n'abalala bafudde nga tebawonye. And others have died without being healed. Wano omusajja wa Catch Investment, omusajja omugagga ono wa Kaaya eyafa. Here there is a man of Catch Investments died. Iya ebbanga lyamala mu ddwaliro, The long period he spent in the hospital. baali babanja miliyoni 4 They were demanding for miliyoni 4 400 million kubeera ku kyuma kya oxygen. for him to be on that machine. Teyawona, He didn't get sente bazitutte. and they took the money. Juzi twaziika omusumba munnaffe Previously we buried one of our pastors miliyoni 15 and we spent ze twasasula ate yafa. to pay and he died. Olaba expensive y'omuka. You see the expense of breath, Kati bw'obanga oli awo muganda toli ku byuma, and if you're there and you're not on machine, weebaze Katonda olw'omukka. thank the Lord for the breath of life. Neebaza Katonda ku lulo I thank the Lord on behalf of ne ku lwaffe, and on ourselves, engeri Mukama gy'atukuumyemu the way He has protected olw'omukka us ogw'okussa. for the breath of life. Katonda oyo gwe nkutegeeza, The God I'm telling you, oyinza okuba ng'omulaba ng'omutemu, you may see Him as a murderer, oba ekifaananyi ky'olina eri Katonda, or the picture you have towards God. okusinziira ku babuulizi bannaffe abajjanga gyenzize nga bwe tuzze gy'oli, According to the preachers who come the way we have come, oba by'owulidde, or what you have engeri heard, gye boogeramu Katonda, the way they talk about God, ekifaananyi kye baateeka mu maaso go eri Katonda kya butemu. the imagination they placed into you that of murder, Katonda musi, that God is a Katonda murderer, agenda kwokya mu geyeena, God is going to burn you in hell. Katonda azikiriza abantu, God destroys people. tulayo bafa, Don't you see the way Katonda abasaanyaawo. God destroys them? Kati naawe olifaananyi ky'olina eri Katonda, olaba tolina mukwano eri Katonda aba Katonda omutemu. So now the imagination you have, you just see God a murderer. Bwe weetunuulira ensobi z'olimu, When you look at the mistakes you're in, ensobi z'okola, the mistakes you make, ebikolwa ebibaawo, the acts that happen, n'olabira ddala tosobola kulinaana Katonda. and you see that you cannot come closer to Muganda God. waffe Mulumba, Mukama akuwa omukisa, Our brother Mulumba, n'olabira ddala kugamba nga tolaba tosobola kulina Katonda, tasobola kusemberera, tosobola kubeera wali Katonda. and you really see you cannot come closer to God, and He also cannot come closer to you. Naye njagala kutegeeza muganda wa, But I want to tell you that Katonda oyo yakutonda, that God who created you, akuganyiza okubeera mu nsi who muno, has enabled you to be in this earth, akuganyiza okuba ng'okyassa. who has enabled you to be Katonda still oyo breathing, akwagalira ddala. He loves you very much. Newankubadde waliwo ensobi z'ogwamu, Even though there are mistakes you fail, olina ebintu by'okola, there are some things you do, naye by'omanyi nti bino bikyamu, and you also know that they are wrong. nga w'obimanyi Katonda abimanyi. The way you know them is the same. Naye way God knows newankubadde them. Katonda abimanyi, But even if God knows them, Katonda akwagala nnyo God loves you so much okusinga ensobi zino z'olimu. more than the mistakes you're in. Kubanga ensobi z'olimu Because the mistakes you're in, azikoza ye Setaani. the one who makes you do them is the devil. Setaani ye mutandise w'obubi. The devil is the beginning of sin. Okuviira ddala eri mu lubereberye, Right away from the beginning, Katonda yatonda Adamu. God created Adam. Adamu yali musajja mulungi, Adam was a very good man. teyalina bubi bonna, Never had any ne bad Kaawa. thing. Also together with Era him. Katonda yajjanga nga basisinkana. And God used to come and meet them. Bayibuli etulaga yajjanga ku makya, The Bible shows us He came in the n'ajja mu morning ttuntu, and come in the afternoon, n'ajja and akawungeezi, also in the evening, ng'alina fellowship n'omuntu, having fellowship with the man, ng'ayogera nabo, talking with them, ng'abasisinkana. meeting them. Naye Setaani we yawabya Adamu But when the devil lied Adam ne Eve, and Eve, we yabawabya, when he made them do a mistake ekibi ne kijja. and a sin came, Naye onagwadde ekibi kyali kizze, even if the sin had come era nga beekwese, and they had hid themselves, obanga bamala okwonoona, because after they had sinned ne bategeera nti bakoze ensobi, and they knew that they have made a mistake, beekweka they Katonda. hid from God. Era naffe mu ngeri y'emu And also to us, in the same tukola way, ensobi nnyingi we make many ne mistakes twekweka, and we hide ourselves. tumanyi We okwedifendinga know how to defend mu ourselves nsobi in zaffe. the mistakes we had. Katonda yagenda okujja okunoonya Adamu God came to look for Adam mu kifo
mwe yamusisinkaniranga In the place he used to meet him, nga tamulaba and he used not to see him. ng'amunoonya yajjanga ne where are you Adam He used to come and ask, "Where are you, Adam? olulidda wa Adam Where are you, Adam?" naye njala kutegeeza But I want to tell you that newankubadde Adamu yali ali mu nsobi even if Adam was in a mistake era ng'ekibi kizze and a sin had come, olw'okuba nti Katonda ayagala omuntu we but because God loves his person, teyalekayo kujja he never left to come, newankubadde alina ebibi even if he had. musajja gwampuliriza You man that is naawe listening, mukazi and gwampuliriza you man that is listening, newankubadde olina ensobi even if you have mistakes, ensobi zo Katonda aziraba your mistakes God sees, akimanye ekyo ekikuliko and he knows that what that ensobi thing is, z'oguddemu the mistakes you are falling in, azikoza ye the setaani one who makes you do them is the devil. Katonda yakimanya God knew it, setaani yakozeseza Adamu ensobi that Satan is the one who has enabled them to do this. Katonda akimanyi God knows it. gwe yakutonda He created you nga tuli balungi when we are good, naye setaani but the ye devil yaleeta ekibi brought sin. bayibuli egamba Bible says twazaalibwa mu we kibi were born in sin ne mu kwonoona and also in sin. bannyaffe mwe baatuzaalira Our mothers gave birth to naye us. Katonda oyo atutegeera nnyo But that God knows us. Katonda amanyi omutandisi w'ekibi ye setaani God knows the beginner of sin is the devil. engeri Katonda gy'akwagalamu The way God loves you. era newankubadde Adamu yayonoona Even nkugambye if Adam sinned, Katonda yagendayo God came ng'amunoonya looking for naye him. nga Adamu yeekweka But Adam was hiding. n'olwaleero Up to now, Katonda akyatunoonya God is still looking for us. Katonda akwagala God loves you. gwe kenyini gw'olaba Katonda nga atakwagala You yourself, it's you who sees that God doesn't love you. ebirowoozo byo Your thoughts setaani byakuleetera that the devil brings to you. akutunuliza ensobi zo It makes you look at your n'olaba nga mistakes toli qualified and you see that you're not kugenda eri qualified Katonda to come to God, kugenda mu kkanisa to come to the church. olw'ebyolimu Or for the bw'otunuulira obwenzi when you look at the n'otunuulira obubbi theft, obutamiivu drunkenness, emizezeze emikyamu bad news, n'owera amazima tesobola agenda eri Katonda and you look at yourself nze and say, Katonda "I cannot come to tanneetaaga God." God doesn't. nedda obwo bulimba No, that's a lie. Katonda akwetaaga God needs you. kubanga akimanyi akoze ebintu ebyo Because he ye knows setaani the person who makes you eyakikozesa do Adamu that is the devil. bayibuli etulaga era The Bible shows us that bw'osoma mu Yokaana 3 when you look at John 3, olunyira 16 verse 16, bayibuli egamba the Bible says, nti bw'atyo Katonda bwe yayagala ensi "For God so loved the world, n'okuwaayo and He gave His only n'awaayo omwana we omu yekka begotten Son, nti buli muntu yenna that whoever nga believes, naawe mw'oli and also you nga are naffe good, mwetuli and we are also in buli Him, muntu yenna whoever amukkiriza believes in Him aleme okubula will not perish, naye abe n'obulamu but obutaggwaawo have eternal life." teyamutuwa kusayira nsi He musango never gave Him to us, naye to ensi erokokere ku ye but the world to get saved from. Katonda aleeta Yesu But God brings Jesus kubanga akwagala because He loves you. akwagala He loves you. yakuleeta deliver ono He brought you Omununuzi. this deliverer akununulemu ebyo by'olimu to deliver you in what you kubanga are, Katonda ayagala omuntu we because God loves you. Yesu yeebazibwe nnyo Amen. tajja gy'oli kusayira nsi musango He doesn't come to bw'agamba ensi agamba gwe omuntu we when he talks nange about the world, he talks about you and me. takusayira He musango doesn't judge you. oba Katonda takusayira musango If God doesn't judge nange kangwa kwogera and also me siyinza myself, kukusayira I musango can't judge olw'ensobi z'olimu for the sin kubanga that you yakutonda justify, because the Creator takusayira who created musango you doesn't judge ye you. kyakwetaaza What he needs you for bwekkiriza ono gw'atumye is to accept the one kkiriza that sent, Yesu is to accept omwana Jesus wa Christ, Katonda the Son of gwe God, bisigadde bimulekere and the rest leave it to him. ensobi zo ozimanyi You know the naye mistakes, azimanyi and you also know gwe them. zimulekere Just leave them gwe to him. tolina maanyi You don't have power kwerokola kwejjamu ebyo to save yourself from that. asobola okugjamu emize The egyo only person who can take y'oli out Katonda is the singa God. okkiriza If Yesu you accept Jesus era nga Christ, bwe bweweegamba and as the Bible Yesu says, agamba Jesus nti Christ says, akkiriza nze whoever accepts me, akkiriza Yesu whoever accepts ne Jesus bw'aliba Christ, ng'afudde even if he or she has died, alibeera mulamu will remain alive. bwe bw'okkiriza Yesu When you accept ne Jesus bw'oba Christ, ofudde mu kufa kuno okuliwo even if you die in nti the gundi state of yafudde, the that so and so died, bagenda kumuziika e Masaka he is going to be bagenda buried in kumuziika Masaka. egundi He's going to be buried agamba in gwamukkiriza ng'oli mulamu He says, you who has accepted him when you okufa ne still alive, kukusanga ng'omaze omukkiriza and death finds you after newankubadde accepting ng'ofudde him. Even if when you're dead, ojja kuzuukirira obulamu you will resurrect for life kubanga omukkiriza because you have accepted tojja him. kuzuukirira kufa You want to resurrect mu for kufa death. kuli okwokubiri In the other second jjo death, nabagambye yesterday I told waliyo okufa there okwokubiri is also another second abantu abasinga when most people bakwerabira
forget you. era akwerabiza okufa okwo okwokubiri And that person who makes ye you forget Setaani. the second death is the setaani atwerabiza olunaku luli ffenna The devil makes us forget buli muntu yenna lwalirabika mu maaso ga katonda that day when everyone will appear in amawanga gonna bwe galirabika mu maaso ga all katonda nations, when they will appear in abato n'abakulu balabika mu maaso ga the young katonda and old appear in ku God, ntebe ey'okusalirwako omusango on the judge. awo ne waliwo okufa okwokubiri And that's where bayibuli etutegeeza the Bible tells us okufa kuli okwokubiri the other second death, singa bali bikkula ebitabo if they open the book, nga bwayogera mu kitabo the ky'okubikkulirwa way it's said in Revelation, the book of Revelation chapter Revelation 20 chapter 20. na bayibuli egamba ebitabo bigenda The kubikkulwa Bible says books shall be ekitabo opened. eky'obulamu The book of life, ekitabo ekyokufa the book of death, wulidde ekitabo kino eky'obulamu the book of death. amannya go galaba nga gasangiddwa mu kitabo eky'obulamu If your names are found in the book of okufa life, okwokubiri tekugenda kukutwala second death won't take you. naye bwe galisangibwa mu kitabo kino ekyokufa But if it is found in the book of ojja death, kuba ng'ojja kufa osulubwe mu nnyanja yaka n'omuliro you will die and be thrown in the lake that burns. kati with fire. yesu agambye nti akkiriza nze But now Jesus Christ has Ne said, bw'aliba nga whoever afudde, accepts me, even if he alibeera mulamu will remain alive. kati gwoba omukkiriza So when you accept amannya go gawandiikibwa mu kitabo kiri eky'obulamu your names are written in the book of ne life, bw'ofa kati even if you die naye now. mu kuzuukira kuli But in the other kuli resurrection, okufa okwo tekugenda kukutwala the other second death won't take awo you. tekugenda kukutwala It won't take you. ogenda kuba ne ibulayimu You're going to be with Abraham, isaaka Isaac, jakobo Jacob, yesu Jesus bwe lowooza abantu bonna abafiira from mukama waffe everyone who died in ogenda Christ. kubeera wamu nabo You will be together with yesu them. yebazibwa ennyo kati bayibuli egambye The Bible has nti said, katonda bwe yayagala ensi so for God so loved the world, n'okuwaayo n'awaayo omwana and he we gave his only buli begotten muntu son. yenna amukkiriza Whoever believes in him aleme okubula won't perish. gwe bw'omukkiriza But if you accept, togenda kubula you won't, kubanga okukkiriza mukama waffe yesu kristo because you have accepted, togenda kubula muganda ampuliriza you won't get perished. katonda oyo alina enteekateeka ennungi gy'oli God has better plans. ebirowoozo ebirungi balina gy'oli bya mirembe Better the plans he has for so you, si are bya for peace, bubi not for bad. njagala kukuba endowooza eyo eri mu ggwe I want to take out that thought that oba eyita mu babuulizi abalala aboogera if it is passing through, nti Katonda preachers will takwagala, say that God doesn't kubanga love you wayonoona nnyo because you sinned oli so much. mwonoonyi You were sin. olw'emize gy'okola For the oli mistakes mwenzi that you were oli doing. mubbi You were theft. olw'obutamiivu You were drunk. bakulaga emize egyo They show your mistakes. naye katonda bw'ajja gy'oli But when God comes, takulaga mize egyo gy'olimu he never shows kubanga you olwedda mistakes agimanyi because he already knows agitegeera them, and he knows them. yensonga lwaki yeeta yesu That's why he brought Jesus akufiirire Christ to die for you. bayibuli egamba The Bible nti says, ate amanya kibi whoever didn't know sin, omwana wa katonda the Son of God, yamufuula ekibi made him a sin, ffe tulyoke tubeera abatuukirivu ba katonda that we may become aleeta holy ones of yesu God. He brings Jesus n'amufuula Christ ekibi ku lulwo and made him a sin gwakufuula because of your omutuukirivu wa katonda that you may become holy kati and muganda righteous. wange So ampuliriza now, my brothers who are kyava listening, akugamba that's why he says mu bakoliiso in Corinthians ekyokubiri ekibesula y'okutaano chapter 5, olunyi lwa 19 verse 19, nti katonda that God yali mu kristo was in Christ. katonda oyo gwe nkugamba The God I'm telling you yali mu kristo was in Christ. jjukira yesu yajja ku nsi Remember Christ, ne Jesus Christ came on earth. bayibuli etulaga But the Bible nti shows katonda yali mu kristo that God was in Christ. yajjira mu kristo He came in under Christ, ng'atabaganya ensi reconciling the earth naye yennyini with himself. puliza bampuliriza You listen, who was yesu midiyeeta Christ is a mediator. olw'okuba nti katonda oyo akwagala Because of God loving gwe you, gw'olabanga atakwagala the one you see that n'abantu abakoogera nti katonda takwagala yakukyawa and the people say that they don't nze njala kutegeeza katonda akwagala I want to let you know that God loves you. bayibuli etugambye The Bible mu tells ssula us eyo in that verse nti katonda yali mu kristo that God was in Christ, ng'atabaganya ensi reconciling the earth naye with yennyini himself. atabaganya ensi He's reconciling naye the earth yennyini with himself nga tababalira byonoono byabwe without regarding your mistakes. bw'agamba ensi When he talks about the world, agamba gwandaba he's talking about nange you and me. kati katonda Now God yajjira mu yesu came under Christ, ng'atabaganya ensi reconciling naye the yennyini world with himself, ng'atabaganya john reconciling Nakatudde, Nakatudde, kiwanuka Kiwanuka, wilsoni Wilson, davidi David, ng'abatabaganya ne katonda reconciling them with God yesu yabaziba ennyo Amen. nga tababalira byonoono byabwe without regarding their sins, katonda God, nga abatabaganya tababalira nsobi zaabwe regardless of your sins. obanga katonda yakutonda If God who created you, takubalira nsobi zo does not regard nze you, nzaani muntu munno who am I, your human, asobola okukubalira ebyonoono byo who can regard you, asobola okukubalira ensobi who zo can regard you? muganda nga mpuliriza My brother, katonda oyo akuwalula God is dragging you. amanye emizibu byo
knows your amanyi emitawaana gyo, knows your mistake, amanyi ensobi zo, knows your mistake. si z'atunuulidde. It's not what Katonda ayagala nnyo ggwe, God loves you so much. tayagala kufiirwa, Does not want to naye let ye you go. setaani But the devil ayagala gw'ofe osaanewo. wants you to die and perish. Ebyo byonna by'okola Whatever you do, tobikola nti obyagala, don't do it. naye waliwo Don't do it abikoza. But there's someone who makes you do it. Abikoza ye The setaani, one who makes you do it kubanga is the yajeemera devil, Katonda. because he disobeyed God. Kubanga Bayibuli egamba Because the Bible nti says omubbi tajja a thief comes to wabula steal, okubba, steal, okutta kill, n'okuzikiriza. and destroy. Sitaani yajja okubba, The devil came to steal, okutta kill, n'okuzikiriza. and destroy. Naye Yesu But Jesus ye Christ yajja came zibe n'obulamu, to give you life, ate zirabe mu bungi ddala. and life in its abundance. Katonda mwene, Christ himself, Katonda mwene God himself, yali mu Kristo yennyini, was in Christ, mu Kristo. was in Kati Christ. Katonda oyo So now ye ayagala ffe tubeere n'obulamu, Wants us to have life. ayagala ggwe obeere n'obulamu, He wants you to have life. takubalira byonoono He byo. doesn't regard of your sin. Muganda wange mpuliriza, My brother who is listening, God loves you. come on, Katonda akwagala, God loves you. takubalira byonoono He byo. doesn't regard of your sins. Ajja gy'oli takubalira byonoono He byo. comes to you, but regardless of your Katonda sin, akwagala. God loves you. Era Bayibuli ekulaga And the Bible shows you mu that Bakoliso in Corinthians, ekyokubiri 2nd essula ey'okutaano chapter 5, olwolunyiri 19 verse 19. bw'ogenda wansi When you go down, Bayibuli egamba the Bible says, nti tubeegayira mu kifo kya Kristo. we reconcile unto Pawulo God. ayogera ebigambo ebyo nti tubeegayirira mu kifo kya Kristo We beg in front of mutabagane ne Katonda. reconcile with God. Nange ndi wano nkwegayirira I'm also here begging with mu you kifo kya Kristo in the place of Christ. tabagana ne Katonda. Reconcile with Era God. Bayibuli etulaga mu ssula eyo And the Bible shows us nti in that yatuteresa ekigambo mu ffe that He kept His word in us, ekyokutabaganya. a word of reconciling. Ekigambo A ky'okutabaganya word of kiri mu reconciling nze is in me nga nkutabaganya as I ne reconcile Katonda. you with God. Yesu yajja ku nsi Jesus Christ came on earth n'atabaganya and abantu, reconciled people. be batume, Those are the apostles, n'abatabaganya ne Katonda. and reconciled them with God, Tebabalira byonoono byabwe, regardless of their sin. naye yabasika But He dragged them n'abatabaganya ne and Katonda. reconciled them with God. Yesu n'addayo n'agenda And Jesus Christ went back n'alekawo abatume. and left the apostles, Abatume the apostles, ne basigaza ekigambo ky'okutabaganya and stayed with the word of nga batabaganya abantu reconciling people ne Katonda. with God. Omutume Peter The apostle yabuulira enjiri y'obwakabaka preached the word of God, ng'atabaganya abantu reconciling people ne Katonda. with God. Omutume Pawulo The apostle Paul, eyali Sawulo who was Saul, n'amukyusa and changed him n'atandika okutabaganya abantu ne and started Katonda. reconciling people with Kati God. Pawulo akola statement So eno Paul made a nti statement tubeegayira mu kifo kya that we Kristo beg in front of God, mutabagane ne Katonda. reconcile with God. Era singa Yesu abaddewo essaawa zino And if Jesus Christ was era here yali right badde now, abatabagana ne he Katonda would reconcile with ng'abalaga Katonda nti abaagala. God, showing you that God loves you. Katonda akwagala. God loves you. Ng'oggyeko by'olaba, Reconcile, Ng'oggyeko regardless of what by'olimu, you've seen, apart from what Katonda you've seen, akwagala. God loves you. Wa obulamu bw'eri Katonda. Give your life to Christ. Wuliriza, Listen, okumanya Katonda tatunulira nsobi z'oliko. God doesn't look at your Waliwo mistakes. omukazi, There is a woman. omukazi ono yali malaaya, This woman was a prostitute, era mu kibuga kyonna ng'amanyiddwa. and in the entire city was known. Omukazi ono bali bamuyita Mariyamu. This woman was called Yali Mary. mwenzi, Was a yali mwenzi. she committed Ensi adultery. yali yamugaana The world had refused kubanga yali mwenzi. because she was a Naye Yesu, But Jesus Christ, waliwo omufalisaayo there's a Pharisee yayita Yesu, called Jesus, bamuyita Simyoni, was called Simoni, Simon, n'amuyita and called him ajja ali naye ddina and come and have dinner with him bafune ekijjulo. and have a meal. Kati bwe yayingira mu nnyumba y'omufalisaayo, So now when he entered this Pharisee's house, omukazi ono yamanya nti Yesu ayingidde munda. and this woman knew that Christ, Omukazi ono yagaanibwa ekibuga. this woman was rejected by the city. Omukazi ono yagaanibwa abantu This woman was rejected by people olw'ebibi. because of the sins. Naye Bayibuli etegeeza n'ayingira mu nnyumba Yesu mwe yali, But the Bible tells us, and she entered the house in n'atandika Jesus Christ okukaaba amaziga and started crying, ng'atonnyesa amaziga ku bigere bya Yesu, dropping her tears on feet, Jesus Christ, n'akwata enviiri ze ng'asimuza ebigere bya Yesu and cleaned Jesus Christ's feet, nga bw'akaaba amaziga. crying. Naye Yesu teyamugoba, But Jesus Christ never chastised. teyamugamba nti gw'olina ebi tonkwatako. He never said you have sinned. Ng'abantu bagezaako okukulaga The way people try to show nti you olw'okuba olina ebibi that because of you nti have Katonda sinned, takwagala,
Jesus Christ doesn't kano love takwesembereza you. Jesus Christ doesn't bring you. tayinza kwesembereza balina bibi Cannot bring closer obwo to bulimba us. bw'abantu Those are people. ezo mayindi z'abantu Those are mindsets of abantu bwe balaba the people. The way engeri katonda gy'akulabamu the way God sees you abantu si bakulaba is not the way humans. engeri abantu gye balabamu omukazi ono malaaya The way people were looking at this woman ye katonda nga si wamulaba is not the way. yesu teyamugoba Christ didn't. n'amukkiriza n'amukwatako She accepted n'ebibi bye nga bw'akaaba with her sins and crying. naye omusajja ono simooni mufalisaayo But this man, Simon the Pharisee, ebirowoozo bye munda mu ye his imaginations byali bigamba were saying, nti singa omusajja ono yesu I wish Jesus Christ abadde nabbi was an prophet, yanditeekeddwa omukazi ono amukwatako nga bw'alina ebibi would knew what this woman holding his feet. naye yesu yabimanya ebirowoozo bye But Jesus Christ knew it. yategeera ebirowoozo bya simyooni He knew his imaginations. olaba abantu mbasala nti alina ebibi You see, people say she has. abantu batukasuka People throw us away. olw'emitawaana gye tuba nagyo Because of the troubles we have, abantu batukasuka people throw us. abantu baagala bannaabwe nga bali bulungi People love their friends to be with naye them. gwe n'oba nga oli mu bubi But even if you are ye in bad, katonda oyo akwagala God loves you. katonda teyagoba mukazi Jesus Christ never. era bayibuli etulaga And the Bible shows us omukazi ono yasonyiwa ebibi bye this man was forgiven. yesu yagamba omukazi ono Jesus Christ told nti this woman omukyala that you, nti, woman, ebibi byo bikugiddwako your sins have been, bikusonyiyiddwa you have been forgiven. awo wennyini There and there, ebibi by'omukazi we byakoma her sins ended there. era bayibuli etulaga And the Bible shows us omukazi ono this woman, tumulaba we see be her. bakazi These are the women abaawagira mukama waffe yesu kristo mu njiri who supported Jesus Christ in the preaching. omukazi ono mariyamu This woman, Maria, ne muganda we mariza and her sister Mary, ne laazaalo and Lazarus, eyali mukwano gwa yesu mukwano gwa was Jesus yesu Christ's friend. ennyumba eyo This house baafuuka bamukwano ne yesu became friends with Jesus. omukazi yali malaaya yagandibwa ekibuga And the woman who had been rejected naye by bwe the city, yagenda eri yesu when she came to Jesus yesu Christ, teyamugoba Jesus Christ never chased her away. n'amukyusa He changed her. bw'ogenda eri yesu When you come to Jesus Christ, takugoba doesn't change. nga sinaba kuva wano Before I leave this place, nja kubasika I'll pray mbatwala eri yesu and take you to n'ebigambo Christ eby'okwenenya with words of obulamu bwe repentance. tebugenda kusigala Your life kyekimu won't remain the same. omukazi ono yadda mu papasi ye This woman came back to her purpose. papasi ye Her purpose teyali yakola was bwenzi not to na commit bwamalaaya adultery and prostitution. setaani yali akimukoza That was the devil. yadda mu papasi ye She came back into n'aweereza and katonda served God n'ekigendo with the ekyamutonza purpose that was katonda agenda kuzza mu kifo God is going to mu bring you kifo mwe back yakutondera mwe in mulina your okukolera position that you were mulina supposed to be, okuweereza where you're supposed to mulina minister, okukolera when you're supposed agenda to work. kukuseeka mu kigendererwa kyo It's going to bring you back in your abantu purpose. abamu mukola bye mukola Some people you make what nga you si bye muteekeddwa okukola when you're not oli supposed mu to. bizinensi eyo You're in a si business gy'olina you okubaamu are not supposed to be. oli mu kitundu ekyo You are in nga that si gy'olina place, okuba but when you're supposed naye ng'omubi yakutwala eyo yet the devil took you there. olidde kati wodde eri mukama waffe Now if you come back to Christ, ajja kukuvuga ng'akuteeka mu kigendererwa will kyo drag you, bringing back akuteeke mu bizinesi n'olina and okukola put you back in your ajja business. kukulaga ofisi mwolina okubeera Will show you the office you're supposed ajja to kukulaga be. ekifo mwolina Will okubeera show you the place you're supposed ajja to kukulaga abantu mujja be. okubeeramu Will show you the people you're mu supposed to n'otambulira be. Where you will kubanga be. omukazi ono yakyuka Because this woman changed. yakyusa direction Changed the oba direction. yakyusa Or position changed the position. yavaayo gye yali She moved from where sitaani she yali was. amutadde The devil where she n'adda mu position endala and came back in another. n'ateeka n'amuzza ku adresi endala And came back in n'amugjayo ku adresi took her from sitaani there yali address amutadde that the devil had mukama we yadda mu position ye when she came back mukama in her position, ng'amuggyeko ebibi when Jesus Christ amagezi had taken gaggoka her and her mind fell n'adda back mu kifo kye and came back in her position n'amuteeka ku adresi endala and God put on an katonda address. agenda kuteeka ku adresi God endala is going to put on a new ogenda address kulaba on obulungi you. bwa You're katonda going to see the goodness of ogenda God. kulaba ekisa kya You're katonda going to see God's ogenda mercy. kulaba omukono gwa You're going to katonda see God's hand. kamba buliyo omukyalo Let me omulala tell you another woman. omukyalo omulala Another woman yali mu bayibuli was in the Bible. omukyalo ono This woman, bamuleeta ng'ayenze they bring her. abasajja after bajja committing adultery. bamuwalula Men bring her dragging ne bamuleeta nga bamukutte and they bring him ne bamutuusa awali yesu and bring him to God. ono tumukutte ng'ayenda We caught this one. era nga bagenda kumukuba And they were going to kill okumussa amayinja her with stones. yesu bw'abatunuulira But when Jesus Christ looks at him n'awandiika wansi and writes down, naye bwe yawandiika wansi when he wrote down, buli omu yasomawo whoever read, n'adduka
just walked away. byewandiika awo What he read byabaleetera okudduka. made them run away. Omukazi ono This woman n'asigalawo ne Yesu. remained with Jesus Christ. Yesu amugamba bw'ati Jesus Christ tells her like nti sikusayira musango nange, I don't judge you, me, naye toddamu kukola kibi kino, but don't repeat what ekibi you have esinga done, obunene kireme okubaako. so that the biggest sin won't be. Bano baali bazze kumutta. These people had come to kill her. Abantu baagala tutta, People want to kill us, baagala tusaanyaawo, want to destroy us. naye Mukama si bw'atwagala. But that's what not do. Katonda ayagala nnyo ggwe God loves you so much. okusinga ebibi bino by'ogwamu, More than these sins you are in. okusinga ensobi More z'ogwamu. than the mistakes you are in. Era olaba And you see, Yesu yamusayira musango Jesus Christ never judged. ng'abantu batusalira The emisango. way people judge. Abantu bakusalira emisango, People judge you. naye Yesu takusalira But musango. Jesus Christ never judged. N'amukwata. He just holds. Omukazi ono n'awonyezebwa. And this woman was changed. Naye tunuulira, But look, abantu be tubeeramu the people we are in tebali feya. are not fair. Omukazi ono This woman baamuleeta nti ayenze, was brought. naye tebaaleeta musajja But they gwayenze never naye. brought the man he was with. Abantu corruption yava dda. Corruption came from a Abantu bali corrupt. people are corrupt. Omusajja baamulekayo They left the man ne baleeta omukazi. and they brought the woman. Omukazi ono This woman yayenda naani? committed adultery. Yayenda Who yekka. did he commit adultery with? Baalekayo omusajja They left the man ne baleeta and they omukazi. brought the woman. Abantu tebali feya. People are not fair. Kyenva nkutegeeza, That's why I tell you, yagala nnyo Katonda, love God so much. wenywereze Hold Katonda, yourself unto ajja God. kuyamba Will help you abantu bano These people obalabe nga and bw'abalaba. see the way he sees them. Abantu si bange. People are not. Kyenva nsijja gy'oli muganda That's wange. why I come to you. Katonda akwagala. God loves Tota you. Yesu. Never lived. Katonda alina pulani ennungi gy'oli. God has plans. Amanyi ensobi zo, He knows your mistakes. amanyi emitawaana He knows gyo, your troubles. amanyi ebizibu He knows byo. your problems. Katonda oyo yakutonda The God akwagala. who created you loves Bassebo ne baya bampuliriza. you. People who are listening, Yeebazibwe maami yakuzaala, praise God ne taata and yakuzaala. they love the Naye bamala okuteeka mu nsi, they put you in. Katonda yabakulinako obuyinza. God has raised Katonda the spirit on you. God yamanyi enkomerero yo knows your end ku ntandikwa. from the beginning. Gwe tomanyi enkomerero You yo, don't know your end, naye Katonda oyo agimanyi. but God knows you. Maama wo tagimanyi, Your mother doesn't taata know. wo tagimanyi, Your father doesn't know. baganda lwaki Your tebagimanyi, sisters and brothers don't know. abakwetoolodde The tebagimanyi, people surrounding naawe you don't know. kennyini Even you yourself, tomanyi nkomerero you yo, don't know your naye end. Katonda oyo But that God yamanyi enkomerero yo. knows your Kyenva end. njagala That's omwekwateko, why I want you to omunyweze yourself bw'oti, and hold him kubanga like yamanyi this, enkomerero because yo, he knows your end. yamanyi amagenda He go, knows your journey. yamanyi wagenda He knows where okutaasiza, he's going to yamanyi help you wagenda from. okuwonyeza, He knows where yamanyi he will wagenda lead you. okugyamu abanja He knows ago, where he will take yamanyi away wagenda your okuwonya debts. endwadde He knows ezo, how he will heal you. yamanyi wagenda He okugyamu knows abanja where he ago, will take away your yamanyi debts. He knows wagenda okuyimusa minisitule eyo, how he's going to lift up your ministry. yamanyi He knows wagenda okuyimusa amaka How ago, he's going to lift up your yamanyi family. He wagenda knows how okukulaakulanya. he's going to make you fail. Tojja kitegeera You won't know it singa oli n'obeera bbali naye, if you are aside, naye ojja kitegeera kino but you will know it ng'omusembeza when you have brought him ng'ali close. wamu naawe, When you are near bw'ojja him. okutegeera obulungi bwa That's Katonda, how you know ojja okuba what nti is Mukama God. akwagala. That's when you Njagala know God loves omukkirize. you. I want you to Njagala accept. oddemu essaala I zino, want to repeat these words. ebigambo bino, These words. gamba nti ayi Mukama, Say, Lord, nzize mu maaso go I come into your mu presence. linnya erya In Yesu, Jesus' name, neenenya I repent ebibi byange byonna my sins bye nakola that I did okuva mu buto right away from my okutuusa childhood kati, up to now, bye namanya that I knew ne bye and saamanya. I didn't know. Onsonyiwe Mukama, Forgive me, O Lord. sangula amannya gange Clean out my mu kitabo names eky'okufa, in the book of life gawandiike and write them mu kitabo in the eky'obulamu. book of life. Nsazaamu I cancel out buli ndagaano every yonna agreement gye nakola that I made ne gye bankolera. and that was made. Nsazaamu mu linnya lya I Yesu. cancel them out. Nkola endagaano I empya make a new agreement, nga nzikiriza nti Yesu accepting that Jesus mwana wa Christ Katonda is God's era ye Son mulokozi and my wange. Savior. Nzikiriza I believe ng'ekigambo kye the way the bwe word kyogera says mu Yeremiya in Jeremiah essuula ey'ekkumi chapter 10 onyolo ekkumi verse 10, nti omuntu akkiriza na that mutima a gwe person accepts by heart era atona akamwa ke and speaks by mouth okulokoka. salvation. Nange I nzikiriza also accept n'omutima with gwange my heart era njatula and I n'akamwa speak with my kange mouth. ndokose I'm saved. ndokose I'm saved. ndokose. Muganda wange My brother, weebale kuddamu bigambo ebyo. thank you for repeating those words. Katonda abiwulidde God has listened, era weebale kukwatula okulungi and thank you for uttering that. era kale katukusabire Now let us pray for you Katonda akunyweze. so that God may uplift you. Katonda kitaffe
My God. Katonda omwana God the Son, n'omwoyo and mutukuvu. God the Holy Spirit. Tuteeka omuzaana oyo, We put this person, omuddu oyo, your servant, omulenzi oyo, this boy, omuwala oyo, that girl, omukyala oyo, that woman, omwami oyo that man, akukkiriza. who has accepted you. Wagamba omuntu bw'akukkiriza We say whoever believes in afuuka ekitonde ekijja. you becomes a new creature. Ebyedda byonna nga biweddewo When the past laba nga has bifuuse become bijja. new, Kyenva nsaba ayi Katonda that's why I pray. munyweze Uplift him. olugendo The lw'atandise, journey he has started. muwe ekisa okuwangula Label him ebiri mu win maaso ge, whatever is in okuwangula ebadde bimuwangula. to win whatever Munyweze mu mateeka ago, help uplift munyweze mu biragiro byo, in your commandments. era nsaba ekisa kyo And I ask for your kimwetooloole. grace to surround him. Tusabira bonna abali awo Pray forever abalina ebizibu eby'enjawulo, who have different problems. abalwadde, The sick. tulangira okusumulwa n'okuwonyezebwa. Declare healing. Mukama abawonye, Let God amabanja heal. gasasulwe, Depths be endwadde ziveewo. sicknesses and Nangira diseases. obugabirizi bwa I Katonda, declare God's nangira essa provision. kya Katonda, I declare God's nangira mercy. amaanyi ga I declare Katonda, God's power. kutwako emyoyo gyonna I cancel out egikulemesa every okugenda mu maaso, that make you not go egikulemesa forward, okukulaakulana, that make you not ngikutulako prosper. I cancel omwoyo gwa failures, that ng'okutulako spirit of failure. I bind ebisiraani, it. Every mbikutulako spirit, I bind ebipali, every mbikutulako witchcraft, I bind it. ebikwa, Every mbikutulako witchcraft, mu linnya lya I bind Yesu, them in the mighty name emyoyo of egikukyayisa Every Katonda, spirit that makes you agalootolooto make gonna God, agabi every stupidity nga kutulako mu dreams, linnya lya I Yesu, bind them in the mighty era name of tugasingulizaawo Jesus. gy'oli, And we command them tugasuula to go, ddala, and we throw tugasumako them mu fire, fire and we loose in the the name fire of Jesus. upon their lips. Ayi omwoyo wa Oh Katonda, God, Holy Spirit, twala obulamu bw'omukyalo oyo, take that person's life. obulamu bw'omwami oyo, Take that man's life. mukulembere Lead him. omuwala oyo n'omulenzi oyo, That woman and boy. ekisa kyo Your grace sumula amaanyi gagawonya will lose your healing okuva ku bwezingi from the top bw'emutwe gwo of her otuuka ku bwezingi bw'ebigere byo, until the legs. amaanyi gakusaanikire Let the healing ebitundu surround eby'omubiri byonna, in your different parts of eby'omunda the n'ebyokungulu, inner and on top body. nangiridde I okusumululwa declare n'okuwonyezebwa. spirit and healing. Nkusumako abantu abagasa I lose important mu mirimu, in mu jobs, buweereza, in ministry, mu by'essente. in money. Mukama akusinkanya abantu, Let God make you. akuwa obufumbo obulungi, Let God give you. akuwa omukyalo omulungi, Let God give you. akuwa wife. omwami omulungi, Let God give you. akuwa ezzadde eddungi, Let God give you. akuwa children. emikwano Let emirungi. God give you. good Katonda friends. akuyimuse, Let God uphold asinkane ebyetaago and byo, meet your akugwirewo desires. enzigi, Open doors. akuyingize mu mawanga, Enable you enter okole different ebisaanidde, nations and do okole necessary papasiyo, things and make Katonda your ajja purpose kuteekateeka ku nsi kuno. succeed in what you Mu linnya lya Katonda purpose Kitaffe in God, n'Omwana Holy n'Omwoyo Spirit, Mutukuvu. Holy Spirit. Mukama abawe omukisa, May God bless mwebale you. tuwuliriza. Thank you for listening. Nsigadde ndi omutume Wilson balabisa Remain Ssemujju Ssemujju David Shemaiah. n'obuweereza bwaffe, never lose hope in your God until the end. With our theme that says, never lose hope in your God until the end. Togwanga musubi mu Katonda okutuusa enkomerero. Never lose hope in your God. Essimu until zino the kwe end. ziri ku Facebook yange ojja kuziraba, Contacts on Facebook. ne ku YouTube eri gye tuli. And also on YouTube, you are there. Bweteekamu Ssemujju Wilson balabye ekisa. Just put in Ssemujju Wilson Ku Bala. YouTube ojja kuba ondaba. You will find me there on YouTube. Ssemujju Wilson balabye ekisa. Ssemujju Wilson Bala. Mu YouTube ojja kuba otulaba. You will find us on YouTube. Ne kuno ku Facebook yange essimu ojja kuziraba, And also on Facebook, you will see ojja the kuwulaba contacts. obubaka obwo. You will be seeing Mukama those bawe contacts. omukisa. May God bless Tulabagana you. olunaku olw'enkya Let us meet essaawa tomorrow. zizimu Same time. ssaawa 8 2 n'ekitundu. p.m. Mukama abanjagalire. May God bless. Mwebale nnyo, Thank mwebalire you. ddala.